Era naba abakuba amasimu. Manyi saagala kumala gakwata busimusimu bulungi. Manyi nabo bakuteemula omutima. Ono alabika maama Nnalukwata ono ndowooza ayagala gende wati mu nnyigi. Naze n'ebibiina bannaye ennaku zisina na ssente. Aha. Alo. Ono Nnalukenge. Wabula bannaye. Omaze nawe ennyula. Kati esimu onkubira yaki nga wadduse buddusi kiki ky'wale tosobola kuŋŋamba osooka otoloka ogende. Ate tovudde ku ekyo n'otwala ne Nakakande. Nakakande wabadde otwala waaki? Ye yakugamba oddukeyo ewa bbaawo. Lwaki tiwamuleseewo gwe n'ogenda wekka? Wuliriza kye nkugamba. Lwaki tiwagenze wekka? Ate bw'obodde wa Nakaka ewa bbaawo ne Nakakande kikwetaagisa mutwala. Ate mwana gwe bannaye oba mbuyite bujozi oba mbuyise kunyooma. Kwegamba wako obadde ng'agamba nti tubalyako emmere obadde mukomera. Nze tolina kyombuulira mwana gwe. Ekyo kye wakoze tekiriiyo. Omwana gwe watuteyo yakugobya mbufumbo. Ye yakugamba okole empisa embi. Wabula bannaye mwana gwe. Nze mbadde sigala na kuwulira ddoboozi lyo ze kankubuli. Ate singa ntegedde nti gwakubye mbadde sigana na kwata simu. Kwegamba nze tuwambazeemu makulu. Okiwulira. Kwegamba tontwala nga kikulu, tombalaamu ddala magezi. Nodduka buddusi ate maama ki by'oŋŋamba. Toyina maama by'ommaamirizaako. Awaka obadde tolya mmere. Mwanyinaze ng'okedde. Owaayi saasuze bulungi. Ate kiki? Male mwandi bubi nga mwagala omukozi ne mubaweereza ate ne mumuzza. Kiwulira? Kati nagambye okuuma ekitiibwa kyange n'erinnya. Nina okudda ndabe buzibu ki. Kyokka essimu yo ngikubako teriiko. Ate nange okimanyi mba neebase. Nesiteekako masimu bamba sawa bintu binsumbwasumbwa nga neebase. Naye obadde olina okunkubira okuntegeeza ekiriwo. Naadde njagala ojje. Lwaki mwagala okunswaza ku kyalo? Si kukuswaza. Mukyalo yaleese ebizibu byonna byonna. Banga omukazi yasinga okuleeta kkereere. Enaga mwana ayambala bubi, ayina empale ez'ebituli, sima ayambala kundiso. N'atabuka. Nga sina nawe nekyusiza. Nanga mondeetedde mukazi waka wakubiri. Nemugala nedda si mukazi wange oyo mukozi n'atabuka n'amugoba n'ekirungi ozze tukanye ensonga zino zikole ki ziggwe. Era omwana yanyinyonyoddemu. Naye obuzibu nange nabulabye. Era omukazi munnyonnyodde. Nendaba obuzibu obuliwo. Era olugoye twalukyusiza. Omwana mumuyina omuteekamu kye mwagala. Kiwulira? Ono mwana muto. Tujja mukwata bulungi. Bwe kyali kyamugobeza nnyambala mbi. Ne kati wuyo ayambadde bulungi. Naye ate erudda tomunenya. Engeri gyali omuwala omuto. Ate we yalabye n'ennyambala. Ndowooza n'afunamu okwekengera. Ndowooza n'agamba. Wano sijja kukwasaamu. Naye wadde yeekengedde kati nze sookwagala omwana oyo bw'atyo. Owaayi abakazi twekengera. Ate abasajja mwemanyi temwesigika. Sisi byange obimanyi nabikunnyonnyola byonna naye ugamba eby'abakazi nabiwummula. Nasigaza omukazi ogwo omu. Naye kati ennyambala yakyuse. Nze munnyonnyodde ne mugamba weeba nnyambala nga yabalemesezza. Mugwe kennyini mumufunire engoye ze mwagala ayambale. Mumuteeke mummwe kye mwagala. Ne kati ono mwana muto. Nze otayambadde obi ayambadde bulungi. Ajja kukola tetuyinza mugoba kati. Nina umanye ekitiibwa kye tulina ku kyalo. Omwana ono mumukwate bulungi. Ajja kukola. Mwana mukozi avudde mu famire ennungi eyina eddiini. Katogenda mmuzzaayo agenda kusigala okole. Mwalo kitegedde? Angone yanziza. Kale. Nsagala suwala kati mubuulizi n'amutunulako nti. Kankusabire engeri wazzeeyo wa bbaawo. Okole empisa ennungi.
Kanti ziruze ezakugobya. Kati olina okuguma otokola empisa ennungi. Naye kezimala bikulema n'okomawo wano todde wange. Era lwange tolisala. Mpozi ngono ogenda mbasenga abo. Jojo genda. Tojja kulisala nkugambe todde wange ate ne wange toyito sikwagalayo n'akamu. Nze wange todda kubasaagala bampisaamu maaso. Gwe n'ogenda bugenzi nolowooza nti tombazeemu n'amagezi n'ompisa bw'otyo nolowooza nti siri maama wo. Nze mwana gwenkwewuunya. Obeeza empisa wazijja wa? Ez'okuyisaamu maama wa amaaso. Nze maama nga siina mpisa mbi. Nze bannange ni muntu wagonje bandi muwombeefu naye ate obago wazijja wa? Ennyabo mpulira byonna by'oŋŋamba. Sooka ndeke nkole ebyange. Mbadde na wano nga ntyaba buku bwange. Ngende nfumba akacaayi neenywere onziza mu bino. Naye beereyo ng'omanyi nti akasente olina okaweerezeko eddagala. Okimanyi nti nze ndi mulwadde wa puleesa. Olina okutugulira eddagala ne kojjaawo tomwerabira. Era gw'olina otuwa. Zonna z'onooba ofunye z'oba ompa. Ate eddagala ssente ozimanyi. Ezigula eddagala ozimanyi. Ezange eri eddagala lyange nange ozimanyi. Naye nga kojjaawo tomuleka mabega. Tewazeeyo wakanso mbadde nga tiwazzeeyo. Ssente olina ozituweereza maama ez'eddagala ze nkugamba ezange n'eza kojjaawo ate era ng'ozikwasa nze. Ennyabo kyekyo. Naye kankusabire munnaaye empisa weddeko. Tomalira na budde nze ngenze kye nkugambye kyekyo kangende nefumbira akacaayi kange. Weeraba gwe beereyo naye omwana wange gwe watutte. Kale, maama. Omwana ono naye ayisaayisamu maama wa amaaso. Nze ne ku byange bye mbadde nkola. Tujja mukwata mpola mpola jagenda atumanyira mpola. Akole bye twetaaga. Kasaba nga yakkiriza nange nzikiriza ajja kukola. Ate nze already nali nakkiriza dda naye yali mukazi yali aganye. Mwanyi naze neewuunyizza. Omwana bwe yazze n'aŋŋamba ti omukazi yamugobye. Kiwulira? Neewuunyizza kizooli gwe mmanyi nga si yoona aliwo kati. Kiwulira? Luli wayimiranga ku magulu ga abiri ne weesalirawo. Naye kati mukazi yakusalirawo. Nange nadde n'okusalawo okwange. Nenge gitwadde ku dduuka. Omukazi n'akuba nnyo kkeri ate nga saagala kuswala. Ne mmala gakkiriza naye nga saadde wakukkiriza. Naye kati yimira ku magulu ga abiri osalewo ng'omusajja. Nani kati nsazeewo omuwala agenda kukola ekirala ayambadde bulungi. Era nze omulimu nagumuwadde dda. Omulimu gwe tugweyanzizza. Ate naawe njagala obe n'empisa. We bagamba nti no olugoye tolwambala. Kiwulira? Saagala tuddeyo tuswale ku kyalo. Oswaza nze. Kiwulidde? Beera n'empisa, beera mwana muwulize, beera mukozi. Njagala okola akasenteko ate obanga okozi onzijukirenga. Nga tompisaako buyisa migaati gitwala wammwe. Kiwulira? Sijja kwerabira. Omulimu gwe bagukuwadde. Siimye nnyo. Yolese bali batya ewaka. Twatandikidde ku bya mwana. Abewaka balungi. Bakuba twakedde kuddukayo. Nga tisimanyi we bali. Kyekirungi. Ndowooza mumaliriza. Tumaliriza ate waliwo omutawaana. Oyo ye namuwadde dda omulimu simulinaako buzibu ekirungi. Neyanziza nnyo anti. Kale ekirungi ennyambala ye yagikyusizza ayambadde bulungi kati. Muwala we gwani? Yenze Silivia. Ye Silivia. Tewali buzibu nze omulimu nagumuwadde. Okiraba ensonga yali ntono nnyo nga tulina kukkaanya bukkaanya omwana tumugulire engoye endala ajja akole gwe n'okigaana. Nedda era si bakigaanira weera yandisigadde ayambala za bituli. Gwe tolaba nti yakyusizza? Nolwira gyalina okukyusa nga kiggwa. Nze manjagala omuntu w'otandikiddewo olina okukomekkereza yali ajja kukomekkereza mu bituli naye ekyo tukiveeko tetukirwako. Muwala ate olinda ki?
nakuwadde dde omulimu osigadde otudde yitawo otandikirewo wazze kukyala jangu ogenda ofumba ekyayi gwe munanywa n'olujja olwo luddugala oteekako kyayi ng'obwoyera olujja muleka nzije kale mula ayazi obiraba byali byangu nnyo naye nga taala kukkiziganya nange bannaye tasobola kukkanya nange bbaawe abeera mu kusikamu gwa ssaawa 24. abaamu ye wano wakyabeerawo abantu wano ng'obukyafu nga busukkiridde Wange nnyabo. Wasibeera na nnyabo. Gyendi oli otya? Bulungi. Manya gwe yafunira embuto ku lujja. Yenze. Naye bannaye n'abasajja nabo bakombooza. Kati gwe nga bwe weetunuulira ddala bakwegombako. Daba wenna bw'otunula. Ye gwe bano Katonda bakoyerako ng'amaze okutonda ffe abatuukiridde. Kale bannaye gwe bw'obeera nnyama oli kaabuuyi. Daba wenna bw'otunula bijiijidde ng'embuzi ekaabira amalagala. Bane n'abasajja olumu bakisussa. N'olekawo ekiwuuta kye kisagala n'ojja ng'ogwirana ne kamukene. Nnyoko gy'ali? Gy'ali nnyabo. Genda omumpitire. Leka nkuyitire. Thanks for Auntie Saloon. Kale nnyabo. Wobaddeeyo. Naye. Ne gunnumira mmwe. Nnyabo. Era dde nnyabo. Era dde nnyabo. Sibyo kyanno nnyabo. Gyendi. Naye mmwe temugabira ddala ku katebe. Abagenyi muyimiriza bayimirize muti. Ezo entebe zaababulira ddala oggula wadde kafoomu. Ffe twakumanyirira gwe twakumanyirira buli bw'otyo. Gyendi. Mugamba muti. Gye tuli. Bannaye mwalaba n'ebizibu by'omwana nga mwalaba. Nga mwalaba n'omuwala okumusobya. Kino nno kikwa kinene. Ate ekyo ekintu kibaako gye kiva bambi kuba tayinza kuva mu bbanga bambi n'afunira olubuto ku lujja. Era osanga oba nnyina yalufunirako okwo. Mumanyi abazadde mwefuula nnyo mukola muli bbize temukyalina budde bw'abaana. Gaaga amakungula. Mwakungula ndowooza kyekyo kye mwasiga kye mwali mwagala. Auntie Saloon oyogera bubi. Auntie Saloon oyogera bubi. Kasa naawe oli muzadde. Ate abaana abo bwala ojja kubazaala nawe bakolebwe bityo. Ekyatuuka ewange bekituuka ewuwo ojja kukiraba Auntie Saloon. Oyogera bubi Auntie Saloon. Kyova olaba ebyokuzaala abawala ffe twabyesonyiwa. Tetulina gagwirana. Omwana n'akusala bufiizi bwo bambi. Neezaalira galenzi gange. Gana abatigomya. Kosito olimba. Ate sinti ki? Omukolo gwonna oyagala kugwa ebintu byo byonna byakifuula nnenge. Ate byakifuula nnenge ebitya Kapito. Olimba. Ate ntuuse n'okulowooza Nkosita oteekwa okuba nga sente zange ezimu wazirya. Ogambye ki? Ye oteekwa okuba sente wazirya. Sente nazisasula bulungi naawe okimanyi. Wagambye ebyokutimba okutimba kuli waawo. Kishoyogerako. Abatimbi sebo nabasasula. Jasirwa kuba nti ntuseyo nga waggali. Byebyo. Nze nasasula buli kimu gwe kyoba omanya. Ate simanye lwaki nakwesiga ku mukolo guno. Tomanyi byakutegeka ebintu obikoze kifuula nnenge. Ate kifuula nnenge ntya? Wangambye ow'ebyuma. Eba ne Kapito obadde gye bajja njogedde. Ebidongo biwakosite essaawa zino bandibadde batuuse dda. Nkugambye ab'ebidongo bajja nva kwogera nabo ku ssimu bajja kati bali mu kkubo. Bajja butiko. Yandibadde yatuuse dda wano. Okiwulira? Kapito olabika toli mwangu kuva dda nkulaba onneefuula eyafuuliro oyagala kunneekwasa. Ate y'ensonga lwaki mu kusooka nali njagala nkujje ku mukolo guno. Ayi oteekekaani. Ngutambuze. Okutambuze byakulema bwe nakugamba obyekolere tebyagaana.
Shia wandi baddo nsiima na busiimu. Nkosita emmere eriwa. Eki? Emmere eriwa. Kapito kishayogerako. Bwakanyini wangamba wano nti ebyemmere tetubyogerako. Nongamba mu abagenyi bajenga balidde buli omu ali ewaabwe. Nongamba ojja bagabula keeki. Nisimanya n'ebyo bisupa dipu byesimanya biki. Naye nga nakuwa sente z'emmere. Supa dipu namuganye nkugambye natetenkanya n'engula keeki. N'ebidongo. Nayo zisigaddewo kwe kuzigulamu buno busoda. Ontanye okwogera ku kintu kya supa dipu. Kosita nga gwe oyina abantu b'oyagala osanyusa. Nange nina benjagala osanyusa. Kati oba gwe oli wa soda waabeerewo. Nange supa dipu abeerewo. Wayise baana bato nti mugenda kunuuna supa dipu. Ekibadde nno kindeese. Nakusiba enviiri zino zakaddiwa dda n'ozisimulula kati buyo oli ku bitambaala naye tewammalayo. Anti Saluni sina sente. Naye bwe naakafuna akasente nja kuyitayo. Sina sente Anti Saluni. Nnyabo toyina sente. Mmwe be nnawulidde abaayodde omutitimbe. Temwatunze wano muwala wammwe? Ebigambo ebiri ebibungeeta ku kyalo. Mwatunze omwana ne muyoola? Mwakwata omulenzi ne mumusibisa. Naye ng'ebyambyo ne baabikola babiri. Era mu kumugjayo mwamaze kusaba butitimbe. Anti Saluni oyogera bubi. Anti Saluni oyogera bubi. Atenza abantu bakukibedda kuno mwata manenga mugenda muzibungeesa muzizeeri muri olinga ogamba twatunze bibanja abo twatunze biralo byente. Anti Saluni mwogera bubi. Nze muntu amenenga abantu bakukibedda kuno kankubule Anti Saluni. Gobadde wono notwanga twalo mudidi. Anti Saluni oyogera bubi. Anti Saluni oyogera bubi. Kati weegaana singa abadde mubbi nga yakitegedde kazza gamba leeta sente nkutaase mpa sente maama ng'olemerako nga bakwata embadiya nga bakuba obwongo nga babuyiwa. Abannaye temwegaananga. Owangayo buwi kati nze Anti Maria tombuzaabuza munnange. Nze Anti Maria obusente bwenjagalako butono nnyo. Toolako obusammambiro ku muzindo gwo era gujja sigala nga atatoddeeko. Naye teweegaana mbu temwafunye sishe. Wabaddeyo notwalya ku muliri ogwo. Wabaddeyo. Fe abantu twakwatira abantu b'okukibedda kuno ekisa. Ne tugamba nti bannaffe katubasonyiwe. Engeri gye tuli bazadde naffe. Tumusonyiwe omwana aveeyo mukomera agende. Nga simanyi kye tuwadde. Naye kati ogenda obungeesa engambo muzibungeesa mulinga mugamba nti watunda bibanja, twatunda biralo byante. Ye waliyo n'otwalya ku gasente ago nga bagatuwadde. Waliyo. Tetulina n'ekikumu kye twafunye. Tetulina kutunda ku mwana waffe. Ku njala gye muliko. Nga mwe musobola okukkiriza mbu omulenzi asumulwe nga temufunye ku maka ge mumanyi nti magagga. Wammaze njagalako butono bwange bangende. Bw'oligwa mu babbi. Anti Saluni nakugambye nti sina sente. Jajja kali munda naawe. Lindako nina yakanga ak'ekikazi. Ate togenda ku kyalo ng'obungeesa engambo nti batunda omwana waabwe. Kana kange kwaka kikazi. Naye era awali omukka tewabula muliro. Abantu basobola kutambuza bigambo nga tebabinaako mutwe n'amagulu. Nze kugambye nti kange ka kikazi akizeke kuwa ka kikazi. Tobungeesa engambo ku kyalo kuno kitibedda. Kankajeyo kakusasule Anti Saluni. Kano kabadde kange ka kikazi. Naye saga kulirangamu ogenda ozibungeesa ozizeeri twatunze omwana. Tetuna kutunda ku mwana waffe. Kale tetujja bungeesa ngambo tujja kwogera ebituufu bye tumanyi. Neeyanzizza munnange. Nze kasita akange okampadde neeyanzizza. Kasita naawe oli muzadde kyagwe wange ekiri gwewuwo naawe oli kiraba. Kasita naawe oli muzadde naawe oli kuzaala abaana naawe oli kiraba. Ne kitaawe nno kyakoze ku naawe oli kiraba naawe oli kwongesaako engambo naawe oli kiraba. Tekirina gye kigenda kunsa. Oli kiraba naawe oli bazaala naawe. Oba baana bato babeere Kyaga amazima fumbe. Ffe nno mbwe twagulira ewa jjajja Mangalita nte twafumbanga amazzi twanywanga galuzi ebyo mwaba bireese. Kale wulira. Saagala kummanyiira. Wandi kateeka wali emabega lawa ne kino ekibokisi kinsuulireyo osimuleko ne kuobwo obutebe obwo. Oli naakugamba kino gwe n'oyagala okole ekikyo. Kapito osusse kati laba oli yaga kati ogenda kunywesa abantu nga naye kuonywera ku budomola. Abakyanywi nga babireka abananywa nga banywa. Vaako naawe. Kwata n'akasaanikiraako. Omuntu n'omugamba nkola kino nedda kola kino nedda kola kino nedda gwengwa azifu omukolo gugwo. Gwe tosiima busiimi yakana akambeko kake muyinayo mu nnyumba ke tugenda osazisa keeki. Nkosita ate guno gwe mukolo gw'ogenda osemba okuntegekera sigenda kuzza. Ate abalalo n'abajjawa kakati munda olinayo ekibiriiti eyo
kuba kana kantu tuba twetaaga okakumako omu genda obyenoonyeze naawe nvaako kakati wankyankalanyi genda obyenoonyeze gosita nvaako wankyankalanyiza dda kati ate embeera wa genda mundu ogenoonyeze nvaako kosita wanyizizza dda n'ensonyiwa yakunekana gyolekana ndoza nekuba wadde obwotula naatera ozuukuka nvaako kosita wenna oli mukambwe abagenyi bonna bagenda kutunulira wenna ngaoli munyiivu ku feesi nvaako bakugamba simayiringa osusizza naawe genda mundu ogenoonyeze nenvaako saagala